Akaseera kano kabeera ka alipoota ya mbeera obudde okuva mu kitongole ky'eggwanga kivunaanyizibwako by'embeera z'obudde omumwanjuzi nze Kituusa Mohammed. Okusinziira ku alipoota ze tugenda nga tukuŋŋaanya kuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo bitulaga nga enkuba etonnya olw'ensonga nti omukubo gw'enkuba gusimbidde ddala mu makkati ga ssemazinga Africa era ekiviirako empeweevu okuva eyo mu gabeera g'e Congo ssaako n'ezo ze mulaba eziseeyeeya okuva eri ku ssebuyanja Buyindi okwolekera ensi yattu. N'olw'ensonga eyo tusuubirawo enkuba okutonnya mu biseera eby'okumakya ebitundu ebiri ku lubuubuto lw'ennyanja Nalubaale ng'okibudde eri Masaka so nga tebimwawo n'Akasongola Luweero omusana gujja kubanga gwaka. Era ebuvanjuba nabwo ebitundu ebiri awo Tooro, Jinja, Bugiri nabwo enkuba ejja kubanga etonya okujjako eri mu Soroti ate omusana gujja kubanga gwaka. Ebitundu ebisangibwa wansi w'olusozi lw'Enzooli omusana gujja kubanga kwaga so nga ate eri Amasindi, Hoima enkuba ejja kubanga etonya. Eri mu Karamoja embeera obudde ejja kubeera ya musana mu bitundu ebisinga obungi okujjako mu Arua otusuubira bwate olufuyirize. Enkuba eno era ejja kuddamu etonye mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi mu Masekati ebbuguma okuba ku digirizi 27 ekibuga kyaffe ekikulu Kampala ebisigadde 28 era n'eri ebuvanjuba nawe enkuba ejja kutonya ebbuguma okuba ku digirizi 25 okutuuka ddala ku digirizi 27. Eri ebugwanjuba ebitundu ebisinga obungi nawe era enkuba ejja kubanga etonya ebbuguma okuba ku digirizi 22 Kabale ebisigadde ate 27. Eri mu Karamoja enkuba ejja kutonya paka mu Arua wabula ebbuguma okuba ku digirizi 27. Bwe tugeeza kutulaba ate mu kibuga London omusana gujja kwaka ebbuguma okuba ku digirizi 12 era Dubai okuba ku digirizi 33 so nga ate Johannesburg enkuba ejja kutonya nga mulimu n'okubatuka kw'eggulu ebbuguma okuba ku digirizi 28. Nairobi enkuba ejja kutonya 24 so nga ate eri Moscow embeera obudde yo ya bunyogovu ebbuguma okuba ku digirizi 6. Ebisingako awo nno ojja kugenda ku mutimbagano gw'ekitongole kyaffe nga bw'ogula ku timbe beera bulungi weraba.